Uganda Police muswadde nnyo. Uganda Police bye mukola mbuno mutukuuma ffe. Ffe Abannayuganda bali mu kubalwanira okubataasa. Ku miwulenge gya Museveni gyekera ku makya n'akuliyetinga. Uganda Police esigale nga police police, UPDF UPDF, gundi gundi, nga buli kitongole kisobola okweyimiriramu nga kyo. Naye byonna byonna babizingazinga ne babizingira mu nkwawa zaabwe byonna ne babiteeka ku SFC. Obudde buno ntuuka ku poliisi, ogenza okuwaba omusango, waliwo ne woofiisi ya SFC. SFC eno naki ku poliisi? Etuuka etya okubaawo ne poliisi ne gundi ne woofiisi? Mukyakubwa nnyo basajja mmwe. Muleke Abannayuganda babalwanirire oba mmwe temusobola kwerwanirira. Muleke Abannayuganda babalwanirire oba temukyasobola kwerwanirira. Kuba temusobola kwekuuma nammwe ng'abapoliisi. Kubanga Uganda Police omulimu gwammwe kukuuma muntu n'ebintu bye. Naye bw'aba nga gwakuuma nze n'ebintu byange, tosobola kunkuuma. Bannaye, bw'akuuma nze n'ebintu byange tosobola kunkuuma. Ate osuubira otya? Tosobola kwekuuma, osuubira otya okukuuma nze? Osuubira otya okukuuma nze gwe atasobola kwekuuma, ng'abasajja abatamanyikiddwa oba aba UPDF bwe tuba tubatuuma, oba aba SFC bwe tuba tubatuuma, oba baaki bwe tuba tubatuuma? Tubatuume ki? Temusobola kwekuuma, onaasobola okunkuuma? Kati ndeka nkulwanirire, ndekera awo okunkuba emiggo. Uganda Police mulekere awo okutukuba. Uganda Police mulekere awo okutukuba. Kuba temusobola kwerwanirira, temusobola kwekuuma nga mmwe abantu ne musobola okubeerawo nti nno katulwanirire eggwanga lyaffe, katukuume Abannayuganda n'ebintu byabwe. Bakulumba batya ku station yo ne bakuba okuva okuviira ddala waggulu, okuviira waggulu mena ne babamenya. Kati nammwe babamenye nga ffe bwe baatumenya emigongo. Ne babamenya amagulu ne mujja nga muwugira mulina training ki? Nga naffe abatalina training bwe baatukuba baatumenya. Nammwe abalina training abasajja ne babagwako ne babakuba ne babamenya. Mukyalina makulu ki ddala ddala Uganda Police ge musobola okutugamba nti mugenda kutukuuma n'ebintu byaffe? Eno message njagala etuuke ew'omwogezi wa poliisi Simaya Lushoke. Lushoke, tosobola kukuuma bantu bo. Ojja okuuma Bannayuganda. Ojja okuuma Bannayuganda. Mwe munoonyera kutuddamu kutumenya. Obusungu bwammwe mugenda buwa amatula eyo, mujje mugwe ku baana ba Nuupu, mubakube paka kubawuliza bubi. Mubakube paka kubawuliza bubi. Naye tubasaba byonna mubikole. Bwe muba temusobola kutukuuma na bintu byaffe, mutuleke, tugenda kubakuuma. Tugenda kubalaga amateeka nga bwe gatambula. Tugenda kubatambuza bulungi ng'ebintu bwe bitambula. Tugenda kubayisa mu Uganda enkadde tubatwale mu Uganda empya. Kuba mmwe temusobola kutukuuma, wabula ate ffe tulina okukuuma mmwe. Ne tubatwala mu Uganda empya, ne tubayingiza Uganda empya, tuliddamu ne tubawa ebitiibwa byammwe bye muyina, bwe muliba mubikoleredde. Nga buli muntu yeetaaga ekintu kye yeetaaga okubanga ng'omuki, ng'omusirikale omutuufu. Ng'omusirikale omutuufu yeetaaga okuba n'ejjinja lino ng'alikoleredde. So si gano ge babanaanika obunaanisi nga temugakoleredde. Nze namaze okulaba nti Uganda Police mwenna muliyo naye temulina training embi. Abasajja ne babagwako ne babakuba. Mwenna ne mulyoka mujja nga muwonyeggera. Emigongo bagimenye, emikono bagimenye, amabeere bagasambye, nze bankutte wano, nze bankutte wano. Kati mmwe munaasobola otukuuma ffe? Mmwe mulina okukuuma ffe bamenya emigongo ate ne mutukwata bulungi. Ekyo nga nkimaze baganda bange, mbasaba ekintu kimu, tubanje Eddie Mutwe. Tetubanja Eddie Mutwe yekka, tubanje ba comrades bonna. Mission eriwo okubanja baganda baffe bonna. Bonna n'abali mu kkomera okumala emyaka 5, ne batutte okumala emyezi 3, n'abali e Luzira okumala emyezi 6, buli omu yenna yenna yenna. Bwe babeera bali mu tutega akakodyo ke batutega, akakodyo tugenda kukabuuka, naye tubanje baganda baffe. Tetuzikiza obudde buno gundi, amawulire gonna gonna ensi zonna zetutunuulidde, era ziraga zonna zakoze, buli omu yakubye screenshot za tweet, omutamivu ze yakoze, zonna ziri ku mitimbagano z'ensi zonna. Kitegeeza singa tulegezaamu ensi zonna zetutunuulidde. Obudde buno ekigenda okutuwanguza ye human rights. Sene yawa newaffe, wabula okulabisa bano abasajja ebikolobero bye batukola, nga tubirabisa ne babitimba ne ku mikutu giri eri egy'enjawulo. Abantu bali bwe banaasunuulira nga amawulire nga balaba ebiri e Uganda nga bitiisa, okutulugunya kususse. Jeno omulamba akulira amagye akwata atya eniya bodyguard, eniya bodyguard Atalina wadde akasaale, just omubiri, just okunyenya obunyenya amabeere ge n'omukono, emiya bodyguard, okulira amagye n'okwata omuntu oyo. Mukwano, amawulire gatunuulidde Uganda, ensi yonna, ensi yonna. Kati mbasaba, tetudda mu kuyomba, tetudda mu kwewemula, tetudda mu kukola ki. Tutambuze ekintu ky'okubanja baganda baffe, tutambuze ekintu ky'okubanja baganda baffe. Emitimbagano gyonna gyonna gitutunuulidde. Buli bwofuna chance ne bw'ozuukuka ekiro 9:00 nga gwoliko wekka, towerabira okukola post ebanja Eddie Mutwe, towerabira okukola post ebanja Akirewo, towerabira okukola post ebanja Gaddafi, towerabira okukola post ebanja Smart, towerabira okukola post ebanja Bobi Yanga. Bobi Yanga obudde buno agenda kuweza mwaka mukukomera, guyinza n'okuba gwawera n'okuwera musajja wattu, naye nga Eddie Mutwe tetumulabako. I mean gundi Bobi Yanga tetumulabako, tetumanyi oba musajja wattu banamutuwa n'omutuwa. Tumanyi nti bamusiba, naye tebamuleeta na mukooti kuwoza. Lwe nasembayo bwe twali tutumyeko, nga bwe twatumako egundi ewa Bobi Yanga, Bobi Yanga yagamba, "Bannange mumanjeeko, naye simanyi oba abasajja balindeeta mu kkooti." Kati kitegeeza senga tulegeyezaamu, abasajja bano bayinza obutaleeta mwana oyo mu kkooti. Toganya kugira baana bano kugenda nga tetubanjiza. Tetuganya baana bano kuba tutwalako nga tetubabanjiza. Byonna bye tukolakola kigambo kimu: protest vote, mutuwa abantu baffe; protest vote, mutuwa abantu baffe; protest vote. Bano abasajja n'okubanja obubanja Eddie Mutwe kyekyabanyigirisiza, ne bamuleeta ne bamutulagako nga bamukubye ebikonde. Naye singa babaleeta bamutulaze obudde buno, kyebandirabye obudde buno mu Uganda singa kizibumu. Wadde yamutulugunyiza, naye ate neluda ne mwebaza omutamiivu oyo bwe yagunywedde ne gumulokera mu bwongo bwe ne gumulaga nti nno genda oyogere nti gwe gwayina Eddie Mutwe. Kati obudde buno tumanyi Eddie Mutwe gy'ali, naye lwe tubadde tumanyi tetumanyi oba ali luddawa, oba ali luddawa, oba ali luddawa. Laba omutamiivu olwagunywedde ne gumulokera mu mutwe n'avaayo n'ayogera, "Bannange, nze muyina, era nze muyina wuuno, ndi mumuyigiriza Lunyankole, ndi mumuyigiriza kino, ndi mumuyigiriza kino." Byonna busiru bwe nabutasoma, nabutategeera, nakusooka kufumiitiriza nti singa Abannayuganda bano naabalaga omwana ono bagenda kulowooza ki? Singa Abannayuganda bano n'abagirayo Eddie Mutwe ne mubalaga nga mufaananyiza bwe nti, bagenda kulowooza ati? Ebyo byonna teyabirowoozezza, ebyo byonna teyabitunuulidde, ebyo byonna teyalowoozezaako ku mutwe gwe kera kumakya kumanya mbu nno Eddie Mutwe bwe mutwala nga afaanana bwati, bagenda mulaba batya? Bwe bwe obusiru teacher Lumbuye bwatera obbagamba mbu nno simanya cow mentality. Mbagamba ekigambo kimu: tubanje Eddie. Eddie ali bubi, Eddie ali bubi, ebyaddala Eddie ali bubi. Omusajja simwetegefu tuwa Eddie singa tunaba tetubanjiza Eddie. Kitegeeza ffe tulina okuteekawo embeera okubanja baganda baffe. Tetugenda kulinda bantu bewalala kuba tubanjira. Nga bw'owulira mbu nno okulya katala, nti okulya katala, nti nina okulya. Kati banne baganda baffe tubafuula ekyemisana, tubafuula ekyenkya, tubafuula ekyeggulo, tubafuula eki. Ate twongere nnyo okusabira omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Wonna waali, Omukama ayongere omukingiriza. Wonna waali, Omukama ayongere omuyamba. Wonna waali asobola okuvuunuka wano wetulaga, kubanga no wetulaga, nze nkiddamu buli lunaku mbagamba, wazibu okusinga wetuva, nate tetugenda kudda mabega kuba tulina okuyitawo. Wazibu okusinga wetulaga, tetugenda kudda mabega, tulina okuyitawo. Ebyogerwa bingi, ebitumalamu amaanyi bingi, ebyokututiisatiisa bingi, ebyokutuwamba bingi, naye tetulina okuguma okuyitawo paka bwe tuggusa ensonga gye tugenda okutuukako mu 2026. Mukama bw'anaaba tusaasidde ne tutuukayo, bw'anaaba tatuwadde chance etuukayo, atisitiko kiggwa enkya, atisitiko kiggwa enkya, oba luli oba luli, naye nga tuggyeko abasajja bano. Abasajja batutwala buli lunaku, buli lunaku, buli lunaku. Golowooza omwaka okuggwaku nga lunaku babaku gwe batwala, tunaasigalawo? Byebyo ebigambo byange. Ebyange tebibeera bingi, mbeera njagala kujja njogera ekyo kyennyini nnyini kyempulira nti nno kati nsaanidde okukyogera.